Balamusizza abaana bange ab'obuwala n'obulenzi, mwebale gye mutuusaako engalo. Kaakati mbaleetedde akakolo kano. Ekikolo kino bakayita akattaddogo, abayita kamanyi. Akattaddogo kano tukakozesa mu kweyambulula mu ddagala eryo, osobola oteekamu akattaddogo. Akattaddogo omuntu ng'akubiddwa ebintu by'otamanyi, osobola okukakola n'okayenga n'omunyungisa mu nnyindo oba n'okamusiiga. Kano ke bayita akattaddogo. Okitegedde? Ke kano ke bayita akattaddogo era nga wuli erinnya lyako bwe ligamba. Mwebale nnyo okumpuliriza.